custom made oba bu super car ngatanaba kufuka wakavi ngadeo ya mvugo mtu ala kushu ngati namutamwa dena mafuta nene bagenda bonna basolo kuyimba yeah so negu abasajja bali banji yanyumiza abantu bali banji kwali ready and wizo yo kenzo bayimbi banji nyonga basinzira kapiti kadde wako nga yabatwala muzi night nesi nagunala byono kuba banji faba bamaitu bamanyu ya tugamba nesi nalaba uno erobwe gasi mu music sibula bawo chovula anti ye abadde agalana kuzimba chintu kigatta bayimbi wotu genda awo maso Kati chimu guane tu. Inacho vula ndi ya badea saze wate geke. Echife chiche. Inacho vula dasu vila ndi wali tukira no kufira. Mbechifoche chiwete wa ya galu kunga njizava imbi. Mbika hama soro kubanga. Bavera wa mba venga tevera vila. Echife cho chivade nsanji. Nsanji ya ngambi nti takayari ya mara tokuri vila. Na inga chano mesente ziteka tuko kutani kukwanga zila. Aira IDA ya jija uo mgenzi katolu wama. Irawe na mungu za nangamba antikatulu wa andekitu dugu Ebyamanyi na ye sora kwega nyakubanga nange mpuri ya anchiagala ulia leta idea nange kanchikole era katulu okugula nsanji katulu wa mera ya raga mentu na yaya gala masakarodi wakuwe chiko ya lita nabachi mugamba jina agamba wabaga ni masakarodi zutangule nsanji katana ye masakachi masakarodi kati abadde ya katana wata nikakuzimba kati chileka wa music industry chechino kuleka mu in music industry woku igiriza ya basajja abalimu abamanyi baby deo abadde wa amanyi nenga tisi wa amanyi asinga abamanyi abaliwo wandwina abasajja nga basolo kuzimba ebintu ngebyo abawerera ddala mu music nenga ato mutima tivagulina kati chindu echo chino bayigiriza okutandika ne lero sina chinze nali badde nsubira ndinga federation yali tandikiddawo wenyine kutaka lya deo lyale sagula nezimbake ekintu deo ekibadde ekiroto kye kuba yadda yagala kikolera bayimbi kati nze nsubira ndi federation yali kikusiza ne batakirekawo mu banga kuba yola baba dasa zeo kikola omuntu omu ate federation efuna ne sente nga zina kuyamba bayimbi kati nze nsubira ndi nga management ya federation ekintu ekyo kijiwe ekyokuyiga kibalage nti waliwo abantu abadde baagala ennyo music naye nga tusobola kulaba nti bamwagala ekyo ekintu ekyo federation tekikomyawo ettaka eryo nze nsuubira bakyetaaga okutuula ne kiteesebwako ne bekikwatako ettaka ne ligira bulungi nnyo ne bakuba pulaani y'ekintu ekisinga ku ddeo kyabadde ayagalako federation netuukiriza ekirooto kya baby deo era ekiwumbe kya baby deo ne kiwumbibwa ne kibeera ku federation ku mulyango ng'ayingira n'asobola okuba nga ajjukizibwa mu museyamu yonna ne bigendayo ate neera bali ne museyamu baali kikoze ekiwumbe ne bakisaayo kuba ate yabadde atandise okukola ekintu n'abayimbi abamanyi abalina ssente kye batasobola kukola kitegeeza abadde w'amaanyi nnyo abayimbi webafa sambadibwa mbaba amaanyi era abantu bazaagala era ekintu ekyo tujja kutuulanga ffe ababadde naye tusobole okulaba engeri gye tukikolamu okusigala nga erinnya lye ligenda mu maaso lireme koma era ennyimba tujja kuziddamu mu bulungi ne mu kutumbula erinnya lye lisukkeko we libadde nagende wa baby deo nga simanyi kye bayita kuyimba live band namugamba siminko ose mumanyi okuyimba live band ne mugano sigimanyi nze mbadde nkubirira mu bbaala bwaffe busidi nanga kati nno munange ne wange tuyimba live nansaba oluyimba lwenina okuyimba nendumuwa naluwuliriza okumala essaawa nga bbiri nagamba tugende wali ku test nga bamaze okuwayalinga ebyuma bwe tugenda okukola show
nao wabana ki nabagamu kwa tegaro mwanzi nalia tesema ina ki mwenye imbira ngaro chitegeza ki joivo ino imbira muka tia malobo zigo mwega balance imbira kiyo ye kuyambo kubalance inga malobo zigo kubando kwa lanso okay. Muna nge uli imbali baby deo ni baku bawe vyu mbane baisa isamu nange nampa nempisamu eka unge zine tugenda na ngamba linya ku stage ne anka anka na wengi simba live band deo nabera walinga nyimbe linga bwalibwa ngamba kola voti kwa nyonge la amani ne nyimba ira bulungi nyoko lo lunako bwe natuke wa deo nali nyimba nganza soka ku stage ne ku chenageza ko kola nante ka ku listing abayimbi abanene baba batandike ngwe omunandi mba ya za za soka walibo nabayimba zine soka abanene ni batandika eh so be video abade musajja wanjawulo era bayimbi banja abade bamumanyi nti mukwano gwabo saja ngaba saha eyo saha abade musajja nyi mukwano gwa deo watu ayi tutegese deo yategese kosho na ita saha sana ada jana mugaji au kuwesaid eh kazi nuna kuchibati yao na iba saha na gadeo sigenda sola kuja kosho na yenze jangu kusasule na tugenda kuchibati yao mtuwala aga sana aga kwa rana aga mwa jessica uta sola kubeira hao hawe nini bebi deo na abade chari wangu hawa wakua wantawa mundo wa ingo kwa nato mchivule ngeri jie ya lindo uza bebi deo jari waka kati ate aichivule chari kwa distance ne kuchari basula mloji ye mune kukua hii kati bebi deo na agamba kukua hii na agamba hee msajia guwe msanyo sokula wakuini lako stage ye muna hawe hivyadala mune Bobby Wine igwe gumanyi ekitegeeza kiba kyamaanyi nnyo nagamba nno tekiri awo ngati nze n'oluyimba londumanyi olwolwo nakwana omunyankole simabikoze bite namugira mukakola nsi nakuba vasi eyokubiri namwongera eyokusabubulungi nnyo nagamba okuva olwo natandikira okwagala bokisa nti Bobby Wine julia na kanyomozi niwe waba tegesenga okuyingira just nga kakadde kamu yali mwetefutefu okubanga akolaki ayingira ekyo kintu bebi deo abadde akibataddemu nnyo bulungi nnyo kuba omuntu bw'oba obeera naye ebiseera ebisinga oyiga embeera ze enneeyisa ze n'omukoppako n'ebirungi ebyo byajja akola ebyo binoobisa ebbali kati deo bingi nnyo ebirungi byetumugyeko bingi nnyo byetumukopyeko era ekintu ekyo ye Bobby Wine yali tamuva ku muma abantu babiri Bobby Deo badde asinga okwagala mu music muzeyi wire mukaabyo ne Bobby Wine ngaboogerako nnyo mulamu bwe muzeyi wire mukaabya wire mukaabya sikyo mumanyi okola ise okolagane yaleeta Bobby Deo mu ndongo aishuwa Mzee mukabye yazimbye Bobby Deo. Eh? Eh, nga Bobby Deo bwatu zimbye. Eh. Mzee mukabye yazimbye Deo. Yachikula atia. Eyo story mpamvu kubanze nange nabasanga bali bonna. Nenga Deo agamba nti yo kufuko wa kabi. Mzee mukabye yamutemere kuko dene nnyo. Okumulaga nti music bamukola bati bayimba bati namusomesa buli kimu. Era mzee mukabye oyo. Tumwebaza. Kiyakolera Deo okuba naffe kiyakolera Deo ate naffe Deo kiyatuwaddeko mpaka mukatonda watuukusa okukujjira mbulamu bwensi ngamma ababadde mu Homeland Empire Homeland Empire kati esigadde wa Homeland Empire ng'era bw'omanyi muntu bw'afa agenda n'ebibye ekyo kyo tetujja kikweka muntu bw'afa agenda n'ebibye naye ngaffe tujja kusigala nga tujogerako ne mu nnyimba zaffe okusobola okusigala nga tujogera mukama waffe Mungu amuumuze mirembe amusonyiwe byonna ebyamusobako kubanga naye abadde azze ku ffe be yanyiiza n'atwetondera oluvannyuma obulamu ne bugenda kati naye Katonda ne yajja amusonyiwa baade batambula naye amina nteekateeka yonna egamba nti Homeland Empire like esigalewo ng'egenda maaso kuba abayimbi babaddewo ababadde atambula nabo Enteekateeka eyo yatwali gyagadde naye kati tulina sooka te kutuula ne tusooka twogeramu ne bakama baffe abatusinga kuba tulina waabudunyugunya
Bangi nnyo abawaini betuyinza okwogerako n'ekintu ekyo ntulaba kigenda kitya mu maaso kuba butunyugunyi oyo musajja ayimbye neddewo ebbanga ddene nnyo musajja Hassan Ndugga tubadde tuli ewaddeyo nga bonna tuli mu ttiimu yemwe wabebiddeyo so kati bonna tuba tulina osooka okubeebuuzaako ntulaba batuwa magezi ki tugenze nakiki nakyo tutya mu maaso kuba twali agadde kisigalewo kireme kuvaawo awenyini omanyi waliwo tubadde tutandika tubadde tunyamu netugamba nti Bebiddeyo abadde nabbi ngao ugama yali nabbi kakati omukulu yali yagamba dda nti bamusimira entaana era mbu omu ku promota we abadde mbu babadde batekatekana ntandika gisimanca nti ebeerewo bubezi andi omuntu bw'oba onaafa osobola okumanya n'okola ebintu naye nga tomanyi nti ogenda kufa kati Bebiddeyo bwe mba soogedde bubi ayinza okuba abadde yafadde okumala emabega emyezi ng'emeka tobula abadde akola enteekateeka ezo naye nga ndowooza ye muli akiwulira tukwagala okuba nga aleka yeeteekateekedde kubanga abadde akimanyi nti bw'anaagenda ku ssente ze z'akoze tebajja muzimbira ntaana oba nnyumba ye yalubeerera enaaba nnungi nga ye bw'ajagala yakyo bula adde yasaze waagizimba ye kennyini kale agende ng'amanyi nti ewenja okuwumulira weewe era mbadde nsaba bwe kiba kisoboka kuba ye agenze naye ekijja kye nga music entertainment oba federation yaligezezaako nakyo kituukiriza nemukolera ekijja ekyomulembe gwadaagala okizimba nga bwolaba Moses Radio bwebamuziika era abadde agenda kuzimba ekijja kye bulungi nnyo nga kiri mu nnyumba ekintu ekyo era nsaba bakiteri bakituukirize naffe tujja kugezaako okulwana tulabe nga tutuukiriza ekirooto kye ky'okwebaka mu nnyumba ye ey'olubeerera ennungi naye ne bekikwatako mu music industry wadde wabadde musajja w'amaanyi nnyo baleme kikomyawo era entaana yo ebadde etandikwa ntya mu pulaani ze kuba yinginiya abadde alina ogizimba yabadde taliiwo nga yatambulamukko zaddewo naye alina okuziyingiramu wagula bitoyo neddeewo tubadde tukola omusajja bamwita promota Kaliimu Kali's promotion era be babadde abayimbi ba Kaliimu gula bitoyo neddeewo era neddeewo yawandikirako gula bito oluyimba luyayimba ne nabbi omukazi oluyimba olwo olunonya oluyimba lwa ddeewo ne olwa gula bito oba ne nabbi omukazi gula ddeewo yaluwandika nabbi omukazi ne luyiseeko ebiseera oluyimba oluddeo yaluwandika bali tukyayogera ku respect anti Bobi Wine mabega yava n'agamba nti sente zino gavumenti zegenda okuwa abayimbi bbiriyoni kumi na ssatu abali ku luda lwa federation ezo sente tulabanga sente zebagenda okwawa zabeyozibina kuliwa buli wana temina kye mugenda zikola at least nga ku muntu wa wansi nti engeri gye ziri zaamu wa musolo ezo zandizimbyemu kiruddu nga ssatu endala esigadde ne bongera amalagala mu malwaliro kubanga tulaba nti abamu bafiira mu malwaliro nga tebalina olumu batuukayo ne babagoba nga tebalina zanya alina okukusa kuba gwe toyinza kuŋŋamba nti nze nguze ettaka lyange ojje ongulire matiriyo oŋŋambe mbitandikire ekyo ekyokukola nga si ggwe yaŋŋamba oddigula kati okujjako olina okubaako n'ekinene ennyo oba omunene oba omuntu yenna akulya emabega kulagira okukola ekyo basuubira nti gulavita eye nga ye asobola overi n'agamba agenda akikola obuvumu abujjawo obwenganga busaabala era batugambye nti ensonda ezimu zigamba nti gulavita omutuju aliko omu omunene mu gavumenti amuyimiriddemu oba like amuteekamu ssente kubanga asomuza Bobi Wine naye Bobi Wine tanamuddamu n'okuva nolwaleero naye ate abamu abagamba nti tukkiriza mu Bobi Wine Bobi Wine waatali tetubeerawo baatandise omukolako emikolo ku sosomedia era baba balina omukolako kuba Bobi Wine wano yagala toyagalwa oyagala toyagala olina omwagala oba oli muyimbi oba toli muyimbi kitegeeza ku nsonga yonna
evayo nge mukwata kabantu baba ino kuyisa obubi era bobo mulumbo bo ino kubanga omanyi kuleso nga Bobi Wine yajjanga alwanirira abavubuka n'alwanirira abantu katosola kuveri nojja kumalaga mwinganga nga gravity gwazo kukole fuja ku Bobi Wine toina kintu kibali ovudde ino gandi koze kulwanirira muntu kati era manyi yakoze ensobi yamanyi jajjera okwevuma era ajja kudda mwaka abenga bwe yakaba abamu batandise okugamba nti ayolekedde okuba ng'agenda otandikira okukaaba nga buli siteegi gy'agendako ajja kuba tanabana oluyimba tuuka makati ng'obucupa bwamu bigi ayite wamulaba teyaddayo neyeetonda oza gravity tasobola kuddayo neyeetonda simanyi ajja kuddayo okujjako ng'abantu tebakutaddeeko maanyi oba maaso so era nze kyensuubira gravity tiyalikoze yalitegedde nti akoze ensobi era n'agenda ku zimmeediya n'atuusa okwetondako eri abantu si n'eri Bobi Wine kuba kati ye ne bwogenda n'omwetondera ye nga ye isigala awo neyeba n'abantu abamuli emabega kati gravity yali badde addayo n'afukamira ne yeetonda bino ebintu babirabanga ebyokusaaga naye abantu kukiyitibwa omuntu abalwanirira kiba kirala nnyo gravity simayo oba yali avudde n'agamba alina gwalwanirira era yavudde n'agamba kati okujjako alwanyisa alwanyisa alwanirira abantu kati kyekigenda omukuba kulwanyisa alwanirira abantu kyekigenda omukuba yavudde n'agamba nti ye mu ba big three Bobi Wine tamulabawo era ye nga gravity ye namba emu wane Uganda alimba nze gravity nange mumanyi nkozeeko naye nga tulina eddeeyo gwembulirayo omuyimbi asinga Bobi Wine amaanyi wano sinamulaba gwe bwabaayo nga asinga Bobi Wine amaanyi ŋŋamba nti gundi kati byokweyita namba emu abijja wambuyinamba kirowoozo ekyomuntu tomuma kirowoozo ekimulekera yagambye Bobi Wine talina kya namba emu mu bawagizi be naye abantu bwebaga nti Bobi Wine yeki yenamba emu kati gravity obuzibu alina bw'amaanyi era nze nsaba obutafuna mitawaana mirala ekintu ekyo yali badde anoonya engeri gyakiwumbawumbamu nga tekinnagenda wala kuba abayimbi bangi tebakyayimba era kukola nsobi ng'ezo kati ye gravity alabanga ekitasoboka n'ekisoboka anti wakikoledde esaawa zino ng'ate tubulayo tubala kati mwaka gugende mu kalulu ate era nga bwe tuba tugenze mu kalulu ebiseera ebisinga abayimbi bano like balimbibwa nnyo baba batega nnyo obutego bwa ssente naye tuba tukomekeza akalulu ate nowulira nga batandika okwevuma ate gavumenti yabawa ssentenaye ngate bababuuza naye Bobi Wine yabagamba nti babakozesa bukozesa era ekyo kyekigenda okuba gravity kati obudde buno yalya kati amaanyi gaaliko ga musimbi ate kati tugana okwogera amazima amazima tukwogerera gaveeyo yalya obudde buno ekimutawanya musimbi naye tayimu bwetuuka ali ng'akalukawo bamaze okukalonda waliwo essaawa y'amaziga era eyagirinde eba erina okujja oba oyagala oba toyagala erina okujja nzira yasuubira nti ekibi yali kiwooyawooyezza ate nga tetondera Bobi Wine kuba Bobi Wine ne bwomwetondera olimba ye nati ne bwogende ewuwe ne weetondera ajja kugamba nkusonyiye naye kati waliwo abantu akolenga ngaera bwe omanyi era Roland Mayinja bwoto bwe yakola namugamba nze sinza kusonyiwa wabula abantu bannansi bwolina okwetondera obagambe nti bannange nsaba kisonyiwa Mayinja ate ye teyasiima gravity kati ekizamba zijje ku Mayinja olaba yatuuka okuliirako ku nsi ojoga gravity asinga Mayinja amanyi bwokuba mu media olaba yaliirako ku nsiko n'amala n'addabuzi nga amaze okubaako engeri gyakiwooyawooyamu kati omuntu yenna nga tannaba kulumba aba alina okusooka n'amanyi ebirungi ebivaamu n'ebibirwa okuba amaanyi ga ssente oba amaze okuzizika gakuziba amaaso naye ng'ate ne bantu bwe baba batabuse n'essente zikugwako era n'odda ku nziira byonna bisoboka byonna bisoboka naye abayimbi bano kiki nnyo ate nga tulaba nti bakola se abayimbi kati mululu